John Mary Sebufu is my name. I'm the commissioner in charge of Buganda region. As far as NUP is concerned, Kampala is in Buganda. Museveni's government says it's not in Buganda, but for us it is in Buganda. Therefore, I'm leading this process with the team to see that we get a candidate for the party in this coming by-election. And we are definitely ready to win. We are set actually for victory. If there's any supplement, one of our colleagues can... Before then Uganda, to Uganda. Nze John Mary Sebufu akuliya ebyokulonda bya National Unity Platform mu Buganda, mu kitundu ekya Buganda oba masekati ga Uganda kyetuyita Buganda region. Mwami Jeremiah Keyamwanje ye muwandiisi w'akakiiko k'ebyokulonda aka National Unity Platform kyetuyita Elections Management Committee. Owekitiibwa Commissioner Maiso Peter, owekitiibwa Rahima Juma Lubowa, and Muganda wange ono Lwanyaga Alex Rovanis, commissioners ne bannaffe abalala tebalikuba tuli 10 namba. Naye ku lunaku olwo ffenna tujja kubaawo ku lunaku lw'okulonda. Tusobola okubategeeza nti mu butongole akakiiko k'ebyokulonda ak'eggwanga oluvannyuma lw'okufiirwa muganda waffe Muhammad Segeenya eyafa mu nfa ensi yonna gy'emanyi, tetuli bamativu ng'ekibiire gye yafaamu, naye Allah bw'atyo byatugeredde muganda waffe n'agenda. Naye abadde akiikirya awo abadde MP owa National Unity Platform. Kampala, Buganda ne Uganda yonna yawangulwa National Unity Platform. Naye mu ngeri y'enjawulo, Uganda yawangulwa mu mpangula ey'enjawulo. Tusuubira nti ekifo kya Kawempe North, omubaka wa Parliament agenda okuddako alina kuba wa National Unity Platform. Era tusaba bannaffe ab'ebibiina ebirala obubaka obwo babufune mutima omulungi, tetubasuubira kusimbawo omuntu yenna mulala. Kubanga abadde waffe batulonda kibiina kiganzi nnyo mu kitundu ekyo ekya Buganda. Therefore tusaba bannaffe abalala bakkirize. Naye nga tunnatuuka ku ekyo tulina process etambulirwako nti abantu bangi abaagala okwesimbawo ku tiketi ya National Unity Platform. NUP mu luzungu tugiyita mass party, ekibiina ky'abantu bonna. Tusuubira abantu bangi abagenda okuteeka mu kusaba kwabwe, naye tulina emitendera tuyita okusunsulamu candidate agwanidde okukwatira ekibiina bendera naddala mu mbeera eno nga tuyingidde 2026. Mujjukira bulungi Mwami Museveni lwawangula Kayunga eyo n'atubba nga tumusinze n'obulwa omutwalo gumu n'ekitundu ne balangiriramu omuntu omulala. Therefore akalulu ka Kawempe North si kakuzanyiramu, naye kava eno mu process y'okufuna candidate ow'ensonga era omutuufu, ategeera ekibiina, amanye ebyekibiina, ategeera okulwanyisa nakyemali ekitegeeza. Naye twagala ebisaanyizo bino wammanga buli agenda ekisooka tuguddewo nti abajjayo empapula bazinone okuva olwaleero nga 29. Tuggalawo ku lwokubiri wiiki ejja nga 4 Ogwokubiri 2025 essaawa 6 ez'emisana. Tojja ssaawa 7 n'ogenda bamawulire baga nti bansibidde ebweru. Bw'ojja 6 n'eddakiika 5 ojja kuba oli bweru. Akategereke bulungi waguno omuzannyo gw'amateeka, kutambulira mu mateeka. Ate ffe nga bakuli ebyokulonda tetulako na sayidi tugoberera amateeka ga kibiina nga bwe gali mu kibiina, naye buli memba w'ekibiina tumwagaliza. Ekyokubiri, omuntu ajja wano okuleeta empapula alina kuba munnakibiina, era tenemwerabira kuteekako membership kadi yammwe eraga nti ndi memba namba bweti obwegenda. Yabadde kibi nnyo ng'oli memba mu kitundu ekyo, kyantukoza bulungi ng'oli memba mu kitundu ekyo mweyagala okwesimba, nabadde etteeka terigaana. Olina okuba n'endagamuntu ey'eggwanga, kubanga omuntu okuvuganya mu mateeka ga Uganda olina kuba ng'oli mulonzi. Naffe tukugamba olina okujja National ID ey'eggwanga tugirabeko. Olina okwewandikako ebikugerako tukutegeere gwani mu struggle eno, gwani ng'omuntu, gwani mu kulwanyisa nakyemalira, ye obuyivu bwo buli butya. Onajja eddoboozi ly'ekibiina ku lukiiko lw'eggwanga. Who are you? Yewa CV gye tubasaba ogiwandiike bulungi nga temutadde mbyakulimba, kubanga kano akakiiko kanoonyereza. Towandika CV yakukyamuukirya, wandiika ebituufu nga bibirina okubeera, ogiteekeko. Naye n'ebiwandiiko by'okusoma, kano akakiiko kemulaba ku mulundi guli katunuulya buli candidate
Without we know Kusanga local petition, you can send together National Council for Higher Education at Post Office Secretary alone, one Namateka. The Telezevi. When a dragon a candidate to offend the Adepa Plazava Demensonga. We are Yaduka get a National Council for Higher Education, but certifying a copy is over was taken cook. Jot by Tumina Dimavaga Kuvanya. Nebuli Nachivina, Tumo Kiriza, to good open, Tiwali Tiono, between Turia. Tiwali candidates candidate process etandi so lwaleero abadde muli abekwanyiza weyagaliza muntu yenna yeyagaliza kikina mutawaana banyabale basebo tubasaba mukwata amateeka ago nga bwetugoogedde etteeka lya Uganda ery'ebyokulonda ligamba siniya ya 6 ye minimum oba ekyenkanakana ne sini ey'omukaaga waliwo yatula sini ya 4 n'agenda mu college ezaawe endala wekikatanga kibeera sini ya 6 oba obukkirizibwa naye minimum is A-level or is equivalent ne bubeera diguli kitulage bubeera diploma kitulage bubeera PhD kitulage yes kino kibeera kya substance bakikulembera eggwanga nokwadde tukyafunga bakyatutawaanya naye nga ffe tukulembera waba nnaasi beesiga kibiina kino. Then we say to how much do you charge some of the leaders? Mubi mugumwao. Haven't we kakati tunasula sene meka mwabala bantu bali maisifu. Naye party ne tula ku nsonge president ko. Nagaidinga bungi that time. Tewali muntu n'omugo rajja kuwa de siringi 10. Twawulya nguluve ebigambo gambo tutabulwa. Tewali muntu n'omu yawayo wadde siringi 10 kyafune kaadi nti oba nominatinge inivane sente zatawanyanga nnyo okulaba ntumenyiga process naye nga tuzijja mu pate mufu abasobola mu contributinga mu pate wali mulimu gwa bwannakyewa okukola emirimu gy'ekibiina tiwali candidate yaleeta wadde 10 naye ku mulundi guno tubagamba mujje nga mwagala twandistadde tusalaba tutwagala naye tubagambye mujje ku bino bye tubagambye bye bamutuleetera tewali sente zigenda kubeerawo for pre-qualification to become a candidate. What? English. From since 2021, we do not ask our prospective candidates money for nomination because we know there is the 3 million shillings for official nomination. Now the party thinks that people, those who have and those who don't have, are members of the party. Let them come and go through the process without that encumbrance. The party will handle the process of the nomination fee. That one here we don't ask for it. It's not part of the requirements. How long is someone does people should qualify to be a member? No, as long as you a member. You can even be a member now. What we are saying, you must bring your application with a membership card of the party. A genuine membership card of not the one from NASA. Because we have records, very member of the party. And we shall verify that from the structures of the party. Yes. Question clarity. Expression of interest. This is not picking of forms. Because we have heard from the public, people thinking they come to pick forms which they will return. It's expression of interest. You write to the commission desiring or desirous of the position of being a member of parliament of Kawempe North. So there is no picking of forms subsequent to return. No. You express your interest to the commission, to the party. Okay. In that same line, the MP position is almost covering the position of the local council, but they concurrently run. So we expect to receive the applications of the councillor of Kazangola in the same period given. So, Uganda then have a question about that. Tuwuliddeko amawulire agagamba nti ekifo kino si bwe kiri twayise buli muntu eyeegwanyiza ekifo eky'obubaka bwa parliament bwa Kawempe North n'obwa kansala obwa Kazangola ajje ategeeze ekibiina ng'ayita mu kakiiko ak'ebyokulonda ebbanga eriweereddwa ery'ennaku eziweereddwa bwe liggwako tuba tetusuubira muntu kukomawo nti ate nkomonyezaawo mpapula zennanona application yajereetera mu buntu physically. Kansala ekifo kya MP kibisse nnyo ekyobwa kansala naye ffe ng'abakulira ebyokulonda baba batula ku kiiko ebyokulonda tusuubira tusaba
bakansala baweereddwa obudde bwe bumu so abeegwanyiza okwesimbawo ku kifo ky'obwa kansala balina obudde bwe bumu balina okujja okulagira obwetaavu bwabwe okwesimbawo ku kifo ky'obwa kansala kya Kazangwala. We should understand then how at the end of the day we come up with that one final candidate, so that we don't leave any rumors of the people will pay money behind the door and then get the card. That would be clear to say this is the process, this is how we'll reach the final candidate at the end. Okay. You can start and then I'll supplement a little. Some microphone ungeweza kutusamu kwa pato. Perfect. Thank you very much. My name is Jeremiah Ndiamo, I'm the Secretary to the Elections Management Committee. The party processes of selection of candidates are very known by the members. They are well documented in our party documents, and they are very elaborate, and they are, in fact, as journalists, you will be invited to follow the processes to the end, and you will be open to whatever we shall be discussing. They will all happen here in this state in broad daylight. So we are not going to be opaque. There will be no opaqueness of how a candidate will be arrived at. But at this point, we want to first handle the process of expression of interest. On Tuesday, on Wednesday, when we are declaring the duly nominated candidates, we shall come out with a detailed program that we are going to follow, which you journalists will be invited to attend throughout the process and to its logical conclusion. But the people who are going to apply, being party members, are fully aware of this process because it's well documented. Selection criteria, very elaborate selection criteria. But like I've said, we are going to take you through this process on Wednesday when we are declaring the duly nominated candidates. And you will be part of the process from the beginning to the end. Process z'ekibiina kye ziyitamu okufuna candidate bazimanyi bulungi kubanga ziri mu bitabo by'ekibiina ate era ekyomukisa omulungi obwomu abasinga ku abo abeesimbyewo naye mu kalulu akawedde baasaba ebifo ebyenjawulo so processes bazimanyi naye essaawa eno twagala kwogera ku kintu ekyokuyita abantu okujja okutulaga obwagazi bwabwe okwesimbawo olunaku olwokusatu tugenda kuba tulangirira abantu abanominatinze okwesimba ku kadi y'ekibiina era ku lunaku olwokusatu tugenda okulangirira process nga bwegenda okutambula nga bwerambikiddwa era mwe bannamawulire tujja kutambula nammwe okuva ku process esembayo esooka mpaka kwesembayo enaabikozesebwa naye nga tulina selection criteria wano gyetukozesa mu kibiina eri very clear era bamwe baffe bagimanyi tetugenda okulangirira ku lwokusatu nga bwegenda okutambula. For the university to make sure that your documents, academic documents, are certified. So we cannot announce today, and then you expect somebody here to be ready today. We are telling you, please speed up, because there are just a few days to go. But we know they have been doing it just down there. We know they are doing it. What we want are the qualifications. We have no compromise on that one, and we are not worried. We are going to get as many candidates as possible. Is it accurate to say that it was short notice? No, it cannot be accurate because National Unity Platform is an informed organization. It's a very serious party. We know the rules of the game. We know that when an MP passes on, it's always on short notice. It's to do with the national laws actually. It's not for us here. The Electoral Commission of Yabakama announced a few days ago, then you have to start on the process. Nobody programmed that Kenya would be dying a few days ago, no. I think it's okay. The structures are functional, for example. We have structures in Kawempe North, they're functional, we've been addressing them, they know what's happening. They know what's happening. But here, Just a little, not something planned for. So everything runs on a very terrific speed. So the Electoral Commission is running on a terrific speed, we are running on a terrific speed. We expect our candidates to know that we are all running abnormally on a terrific speed. But we can understand that today is just the first day, and we are waiting. The tent is set, like you see, and there's going to be a permanent person stationed here,
receiving their applications. Katuna mu Uganda kwegenda. Twali yateekateeka nti Mwami Sseginya agenda kufa mangu, Honorable Sseginya agenda kufa mangu. Naye amateeka g'eggwanga naddala ku kifo ky'omubaka wa paalamenti kiwaawo obudde butono nnyo okuzzaawo abantu basobola kugenda mu maaso nga tebakiikiridwa mu paalamenti. Kati byabakama bw'alangirira naffe ekibiina tulina kutambulira ku nsonga eno. For example, kubanga tuli mu national election tukikolera mu mateeka g'eggwanga. Naye ffe nga national unity platform tewali kutya kwonna nti olunaku olususu funafuna candidate. Waliwo ebyetaagisa ebiri tekenyiko. Twagala candidate ateetegese bulungi kujja tekabirawo no maziga. Twagala beeteekereke bulungi bagende batereze naddala empapula z'obuyigirize kubanga ezo tekiri mu mikono gyabwe balina okugenda mu bitongole bya gavumenti nebikola confirmation ate process eragisamu ennaku nga lumu bbiri naye tulowooza tulina feelers ku ground structures lwazigiriza dda bakandidate mwetegeke mujje nga muli prepared. Structures ziri functional mu Kawempe North mweziri zikola abakulembeze bamanyi ekikolebwa tubabe bagaidinge buli awulya ntiyagala temukweka information ndoza kino kikulu nnyo twakyogeddeko nga bakulembeze baffe mu Kawempe North buli candidate aspiring candidate mumuwe information y'ekibiina as much as possible